Nze wa Sir Manuel, mujia wale jemu kola kansubile mwibulunji, obula mbuga machi, mwe wale kubira yo, ne mwa nga mtu kwa saganya, no kutugo belida. Unakula lero, wabadeo enaku, yama nyenyo, sibye kutende kere kuru, etende kere edisimu kubelele chiti wa mkwanga wano, era etende kere mkwa gasimu kubela gomutawana, ulukalo Afrika. Ekizimbe kyaffe ekyebyafaayo ekyo ekyidentifying nga Makerere University, ekizimbe ekimanyikiddwa nga Ivory Tower, ekizimbe ekyo ke kabonero ka Makerere. Olukirabako omanyirawo nti oli ku University e Makerere. Bambi zaali zigenda kukola ssaawa nga mukaaga ezikesa olunaku lwa Sande, ekizimbe ekyo ne kikwata ennaali, kyakuta omuliro ne kyaka. Kino kyasombodde emmotoka okuva mu bintu eby'enjawulo, naleeta za gavumenti eza fire okusobola okuba nga ziwanyisa omuliro. Okitegera omuliro guno ekisooke kyakubiddwa okuba nga gwaka tekyategeerekese, naye nga poliisi n'abeekwerinda batandise okuba nga banoonyereza ku nsonga lwaki ekizimbe kino kyakutte omuliro. Ebintu bingi nnyo ebyatokomose mu kizimbe kino, newankubadde tewannaba kubeera reported case y'omuntu yenna eyakafiiriddemu, wabula ebintu biyitirivu nnyo. Mpuliddeko omulimu gwa President Museveni yasomerako mu ndalo zagiriddemu, ne ngaana ate mba ali mu ggwanga wala. Jukira bakamulozi musabo n'omusajja yani kunyinja zisaba yamugamba njagala empapula zikuwasomera. Kati leo ripoti si nazirabye bakutitya Paul na Mali omuku bogezwa police omukyalo oyo n'agamba nti empapula za Museveni zagiridde. Naye nga ofisi ya finance ey'ebyensimbi eyo tiyasi yalusima tuse HR office neyo yayidde, ofisi y'ebyamawulire neyo yayidde, okwekitegeera y'ofisi y'endala yayidde aho zezimu kuzo. Naye nga ekizimbe kyonna kubadde corporation or administrative building era ng'ebisinga bitambulira ku kizimbe ekyo byayidde, era okusinza ku abakulira university eno okuli Barnabas na Wangwe n'abalala Chansa n'abalala, bagamba nti ebintu bingi bitokomose tebamanyi geeza kubizzaawo. Ne bakubadde mulimu ebimu ku byo bye babadde basobola okuba nga bakyusa ne babi electrifying, ne babizza mu ngeri electronifying, ne babizza ku computers nga tebikyali nnyo mu hard copy. Naye agamba nti empapula zaabwe enkadde zaakoze eki zaabaiddeko ebyafaayo bya university nebisinga bigenze. Kati ekibuzo kiri nti abantu kyebasigadde babuuza nti ekizibu banadamu nebakizimba nga bwe kibadde wapulani nekizibwamu, naye ng'abasinga bapulifali nga bagamba banjagadde ekizimbe kino kiddemu kizimbibwe nga bwe kibadde. Sooka nga tusigazaawo history n'ebyafaayo by'ekizimbe kino, ne bakwaje bakakifuuza ekipya, naye baagala kiddemu kizimbibwe ku nkola kwe kibadde, nenda ebikolomose esigale nga y'emu ekisaawe ekibaddeko. Kwe gamba kinadde nti ekyekituwa nti okira bakola Makerere ganekula Makerere empya, era identifying nga Makerere ku bintu ebisigadde ebiri wano. Era ndozaamu kubaganya bakyadde abadde First Lady Janet Kataha Museveni akwasaganya ensonga za Ministry of Education era nga Minister, Full Minister w'ekintu kino abaddeyo n'abakego byatubuulidde, n'agamba nti kale gwe omukisa okuddamu okuzimba te ekizimbe ekipya si kizimbe kyokka, wabula okusettinga Makerere empya n'okulongoosa ebyali byasoba. Oba okitegeera so bwe gutyo bwe guli, ate tujja kubanga basitugende basonga tukuwa updates ku Makerere ono ne gye binajja maaso n'omulimu ogwava jakubirina nga tubifunye okuva ku ripoti z'ababyokwerinda n'abakikwasaganya ekyo. Nze wasomanyi.